Yaliko muyimbi amanyiddwa nga Bad Black oba mukyala wa Asha Panda ono byononese poliisi emunonya era nga wenjogerera essaawa eno aliira ku nsiko anti amakage jasula bagazinzeeko ate ye omwami amanyiddwa nga dictator ama banange n'ekyoze ni Becky omukwano ate gwe bayisiza ddala ddala mu kabusonga ate ye Judith babiri ekyaddaaki ate alabiseeko era nga omwaka yaguyingidde bwati ngenda kuba nga ateyimbi batuusaako omubujjuvu mujeebaleko emikwano gyange gyonna gye mwakedonako olwaleero okubanga mugyekwasaganya kansuubire nti gibatambulidde ddala ddala bulungi nnyo gwe munange atanaba kubanga osubscribinga genda maaso osubscribinga otekeko nako ka notification bello obeere ng'ofuna notifications buli we nteekayo video mpya ate gwe eya subscribinga edda mukwano gwange tusiimira ddala ddala tojjanga okwalinayo comment ngenda kusaba ogireke mu comments section video ojiwe like ate tweyongere omwagalo w'abangi atengera anyumira nnyo abantu abasinga atengera munange kyakulabirako eri abawala abamo Bad Black onono alira ku nsiko oluvanyuma lwa Jinja Road Police Station okumuwa summons a reporting ku polisi ngena kuzomweza musanvu January osi omwami amanyiddwa nga Lambert agamba nti nankyala ono Bad Black alina cases 15 namba ezekusa ku bufere oba kyetwandiise okubanga ate ajjako abantu sente mu ngeri y'okubalimba ebintu ebyenjawulo so osono yagamba nti Bad Black alina cases 15 ku polisi era nga yeetaagibwa mu bunnambiro emisango egimuvunaanibwa kwe kuli ogw'okujja sente mu bantu ng'abasuubiza okubatwala mu mawanga ag'ebweru ate basobole okubanga beefunira akasente ate abamu kwe kubanga ababbako sente mbu okubafunira ebizigo ate ebinyiriza ensusu ssaako n'ebyo ebyerusa so Bad Black kigambibwa nti alina cases 15 nga wembannyonnyodde era yeetaagibwa mangu wali ku polisi ku Jinja Road naye nga wenjogera essaawa eno ate munnange amaka ge go bagazinzeeko ekibaluwa kibakuntumye kyekyo ky'olabaawo era nga munnange bamwetaaga mu bwangu Bad Black nno etalabikako era nga wenjogera essaawa eno ate munnange aliira ku nsiko updates zonna ezinabazizeeko ku mawulire gano tujja kuba nga ate tuziba tusaako ky'oba okola toseguka etovaawo ebyo byo ebya Bad Black nga tubitadde mabbali abangi babadde nga balowooza nti munnange ekyoze ne Becky ssaako ne taata w'omwana we taata bulamu we omwami amanyiddwa nga dictator ama intiba yawukana era bamu bava ne bagamba mbu lwaki dictator ama tapostingako ku kyoze ne Becky lwaki kyoze ne Becky naye tapostingako ku mwami we dictator ama ku page wali eya Facebook so nno olunaku olwaleero essaawa entono nnyo emabega dictator ama agenze n'akola akayimba munnange mu mukwano omungi n'akapostinga wali eri ku Facebook page ye naye ate omukyala kyoze ne Becky kyakoze n'agenda wansaawa mu comments n'asooka atekawo ka comment n'agamba weebale kuthiima taata w'abaana engera ka comment w'okalabaawo awo nno ate mu comment section n'esooka ennyuma kubanga abangi babadde nga balowooza nti munnange kyoze ne Becky yawukana n'omwami kyoze ne Becky takyalina dictator ama simanyi baayawukanye naye ng'ate essiwa ekire so n'ate n'abamu baagamba nti munnange kyoze ne Becky eyali manager we ye dictator ama wabula ate era kyoze ne Becky avaayo n'alyoka atugamba nti dictator ama just mukwano gwe ate ng'era husband we yes naye ate era mukwano gwe era amuyambako mu bintu ebimu naye tekitegeeza nti omuntu wabeera amuyambyeko mu bintu bye ebimu nti abeera afuuse manager we nedda wabula era ekenyi kyoze ne Becky n'atugamba nti munnange ye kennyini yeyeemanejingira ebintu bye so omu mwenna abadde nga balowooza nti kyoze ne Becky takyalina dictator ama simanyi baayawukana simanyi bino nabiri ng'era engambo ezize nga ziyitingana emabega kaawo bambi nedda abakyali bonna bona kubanga omuntu waba yeyawukana n'omuntu tasobola kuvaayo n'asooka akola comment bweti mu comment section ng'ate akimanyi nti ensi yonna egenda kuba ng'ate ebiraba ng'ate ebyo byo nga tubitadde emabbali ebya kyoze ne Becky ye omukyala omuyimbi wa gospel amanyiddwa nga Judith babirye ngenda kuba nga tembatuusaako yayingira atya mu mwaka guno omupya ng'era selebu wamwe omukyalo nabadde abuliridde okumala kabanga olw'ebyo byonna byonna ebyaliwo emabega ssaako n'entalo ezaliwo wakati we n'abasumba abamu nga bwe yakutukolera video
na tugamba emabega kawe miezi jise emabega mitono omuchalo na avuli lidedala sakone mauli le munage chizibu okumusanga nga ateba mwoge deko chizibu okumusange wantu wana munage nenga ate wali kumikutuje ejenja ulo avira ko nyonyo dala omuchalo nengidia yingidemu ate omwaka omupe yagu yingidemu style yagu yingide na sala ilangina kuwaga ka video kakutela kawo ate uulirize sala jiabade asabanga yingira omwaka gunene omupia agwe tolemo mbilunji vyoka vyoka omuchalo no jude sibabide ni wanku batenga ate munage vyaluwa mabega vyaluwa ne ate nzinganza mwagala nyo renso ngate nyimba ze ate atuimbida obuyimba obuli inspiration ate la obuyimba obuumuza ememe za feso munage ngambi kamubade teleko ate mumanye yaita ate mumwaka omukade okuyingira omwaka omupia kambale keleko ate bu video we hawono ze kambasi ulilo wanoba mikwano tusinkano na korencha mbagala nyo hamanya sikadenze AC iranga ku AC News UJ kuali bye bye. Uliche mfunye munseno lwa kubanga ndi nawe asikulina mukama mboyana ze uliche mbale change lwa kubanga ndi nawe Yesu chesaba munseno vera nange God bless you so much. Kulina mukama mboyana Zevuli chembale changelwa kubanga ninawe Yesu chesaba munsenu vera nange God bless you so much. Hallelujah, Hosanna Kabaka. Hallelujah, Hosanna Chisange. Hallelujah, Hosanna Kabaka. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Omwana Kwendika. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. Munsi muno mwe tubeera abasinga batya ebiduduma. Muti ebintu ebikalu by'obulamu. Mu nsi muno mwe tubeera abasinga batya ebiduduma. Muti ebintu ebikalu by'obulamu. Muna Uganda oli bweru oba oli Uganda inga wandi etaze okuzimba na ye ngono nyaza company zikubuze kamba njulide aba Invasion Plus Group inga bano bazimba amayumba okuva ku kalina bangalo bakola plan ye nyumba ne bajizimba inga eri ku mutindo bakola enzije na madinisa ebya bulichika basangibwa nsanje manja abaitaze bakubire ku namba zesimo ezo wamanga toja.